Poliisi ngelina omusajja Lauben Mwegesa abawaze waze omusumba Amos Betugula owekanisa y'abalokole ya Reconciling Gospel Ministry esangibwa ku Butikkiro Road mu Yohana Maria Mzei Zone Mengo nga bamulanga kubuulira kigambo ekyayingiramuko omusajja mu bwongo nadduka ewa bba n'atandika okusula ewa pasita. To the prejudice of the children, the husband. Police emukwatidde makaga agasangibwa bunamwaya ku kyalongo B, gy'abadde yapangisiza mukomusajja Peace Kichoncho atasangiddwawo. Police ekonkonye oluggi ne wabawo agitegeezezza nti pasito n'amanyiddwa nga mwana wa Yesu teyagala kumuza okusa mutulo okutuusa poliisi lw'esindisa oluggi nemusanga mu nju nga yeegalamiriza n'oluvannyuma neyaza ennyumba mwe basanze amabaasa ag'ekimu eky'ekkumi. Paasita bamutegeeza ku nsonga y'okusigulamu kw'omusajja n'akkiriza nti kituufu mu nju basulamu babiri wabula tamuganzangako era paasita n'akubira Peace essimu aggiddewo obunnambiro. Mu nnyumba musangiddwamu ebintu Peace bye yabba ewa bba n'abiyatira omusumba olw'okumusumba obulungi nga muno mubaddemu firiji ekyapa ky'ettaka n'ebirala. Sure. It's free from home, yes. Where is the receipt? I have it here. It's your property. It is ours, yeah, because as you found it here. Yeah. But I said the proof is this. Yeah, but it is yours. Oluvannyuma poliisi ebunamwayo ebagyeyo n'ebintu byabwe ne baleeta ku kkanisa okwaza ofiisi ye ekyankalanyiza ezimu ku ndiga ezisangiddwawo ne zibuna emiwabo wadde ng'endala zigenze mu maaso n'okusindika essaala. Mwegesa yeewuunyizza omukazi gwe yawasa empeta ng'amulinamu n'abaana babiri okusuulawo obufumbo n'atandika okusuula ewa pasita nga talumiriddwa n'abaana be. Garo mukazi wo wa mundo mukazi wa namuleke saba bana be namukama ngwa bana basadaka abaite sadaka ngwitegeza children as sadaka tani kobala mu pya ngo basaje obo bazadde mu rastane basaje rastane bana bo basadaki baite sadaka manyango baba de wakatonda tani kobala mu pya. Oluvannyuma batwaliddwa ku poliisi ya Kampala Mukadde, Kichoncho gyategeereza poliisi nti kadaali gwe baamusiba yali wa kiwaani kubanga tewaaliwo bazadde wadde omuke yaweebwa enkoko. Embaga zemakola kubanga omuntu bw'obeera n'empisa mba ndowooza nti baba bakusasudde ewammwe ne basasula ebintu n'obaako ekikukwata ekyokubiri obaako omuko akugabye. Sali na mko ya ngaba mchache. Mpeta mbibari yao. Mpeta mbiba sikiraba wawo. Yes, tituwali tuina chetu ukirizane kukula kwetu chukua. Tetuwali na mko, tetuwali na chi. Nafuka kalimanga agamba mbu. Kulukua tuwasa inundachi. Evi papula vili. Alimira kwa ya gara kutuwa alabi ya bugaga wangi. Bia rubi gila kubanga bukasera vila ngamba. Iyo mugagga byo ne babinaba biri mmanya goro kuba wasayininga kino ekipapula mbitwala. Pasita akalambidde nti Kichoncho amwagala bisoko bya ngoma era nga bateekateeka kwekubambaga. Owulira nti Peace omwagala. Emwagala kubeera bwe twasinkanira n'angamba mbu kyalina just bana. Era bwe nsalawo n'okutuuka leero n'enzija wano. Mwagala. Peace. Ayagala pasita. Singa bolowoza. Kinjagala njagala ensi etegeere ebigenda mu maaso mu bantu baffe. Banabi maybe simanye oba bulimba oba bakatonda naye ebibakola bitali bituufu bire mu nsi mu society. Kintu kibi nnyo tekisaanidde ku kibi nnyo kibi ddala
Ekisanyidde kukolebwa munaddiini. Akwasaganya omuntu wa bulijjo ku poliisi eno enokutu mwesigwa annyonnyodde bw'ati ku nsonga eno. So ngafe omulimu gwa poliisi n'omuntu wa bulijjo tugamba nti kirungi bw'oba oyagadde omuntu mwagalire mu mateeka, bw'oba omukyaye mukyaye naye mu mateeka. Did you have any degree of love or any degree of interest in him? Not at all. It was a partnership. We had programmed for a partnership. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV ebunamwaya.